Government yatandika kaweefube okutumbula embeera z'abakadde nga mu kino yasuubiza okubawa ensimbi 2,500 eza buli mwezi. 17 mu kakaaga. Tulina program. Naye kati program egenda kukabalinga abakadde abatali wansi wa 3,500. Tunaamala kukabalinga districts zonna. Ng'eyita mu ministry y'ekikula ky'abantu mu nkola ya Social Assistance Grants for Empowerment SAGE mu bufunze ekakasizza nga bw'egenda okuwa abakadde ensimbi zaabwe. Bino byogeddwa Stephen Kasaija avunaanyizibwa ku nkola ya SAGE mu ofiisi ye wano mu Kampala. Tusuubira kutandika kusasula abakadde bano kuva mu January. Kubanga ekiseera kino kuva mu July up to December tubadde tukikozesa nga developing systems. Ategeeza nti bakutandikira mu district ye Karamoja era buli mukadde ateekeddwa okubeera ne density okumukakasa nti munnansi. Naye omulango gwe nantukubidde abantu abakadde bonna nti kyandibadde kirungi buli mukadde n'abeera ne national ID. Kubanga eyo national ID endangamuntu eyo yegenda kulaga nti wazaalibwa mwaka guki. Kusi emyaka 8 ogiwezesa kubanga eyo kaadi ebeera nkulu. Twayongera ko ntuva ku districts 15 kati twogerera tuli mu district 9. Agamba nti bagenderedde okutumbula embeera zaabwe ez'obulamu era n'abakutira obutanyoma nsimbi zino olw'okuba ntono. Eddagala bw'aba tasanzeeyo bamugambye agenda n'agula ku eddagala n'abiraku obulamu nga yagaza kati. So tulabye abalala nga bazimbyemu amayumba. Twebaza gavumenti kubanga programu yatandikira sente zaali ntono nnyo naye kati bitwogerera gavumenti tuwaddeyo sente nezeeyongera neziwerako. Tulina kati bilioni 6.2 n'emitwalo 8. Robert Musanje yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.